wano we twolekedde nkusaba owulirizeewo nnyo. Ebigambo by'ogenda okuwulira bizza Uganda emabega oba bigitwala mu maaso. Bya lwaleero kyokka ate ebimu by'emabega naye nga byefaanaanyiriza oba oliawo ampuliriza ekintu ky'olaba n'amaaso go bulijjo naye ng'okukitegeera kutono nnyo. Kati nkwegalidde video sooka ogimpeere like, sooka ogiwe ekigalo, tugende mu mboozi eno tusimbule bwe tuti leero. Kano si bwe bwa bulijjo. Bw'oba nga Manias eno ani agenda okuba gundi, kano kaleke tosikako. Kano kaabawagalemukko mu by'obufuzi mugenda kalaba. Taddewo abantu abo 5, ababiri bafu, omu bamudismantolinga, katulina 2. Ogenda kulaga omulimu gwe bakola. Bano abantu 5 bakola omulimu gusinga ba MP 10. Nkiddamu, bano abantu 5 bakoledde mu 7 omuntu ogusinga ogukolebwa MP 10. 100 MP nga tesiba MP. Ngenda kusooka nkusomera asooka. Akusooka bamuyitanga Mulindwa Muwonge. Owokubiri bamuyita Tamale Mirundi. Owokusatu bamuyita Andrew Mwenda. Owokuna bamuyita Lwomushana golaba ku NBS ne ku TV agenjawo. Owokutano bamuyita Frank Gashumba. Aba abantu 5 basinga ba MP 10 okukolera mu 7. Ngenda kunnyonnyola. Andrew Mwenda ne Tamale Mirundi, Mulindwa Muwonge ne Tamale Mirundi bafu. Naye bano ba Mulindwa Muwonge ne Tamale Mirundi balinga ba critic. Nga ba critikinga ebibi ebiri mu gavumenti ya Museveni. Ne babikunnyonnyola n'obitegeera. Wabula ne bakulaga nti ate ab'opposition babi nnyo okusinga Museveni. Era ne bagamba ne bakulaga nti Museveni nga Museveni yalina okutereeza bino ebibi. Abo kye bayambako gavumenti bajjayo ebintu mmwe bye mubaddemu obulumi bwammwe ne babuleeta. Ne babajjako pain ku mutima. Kye babagana baba tebaagala mubenga nga exposed. Baba tebaagala mmwe lunaku lumu mubastinge nga bomu. Baba baagala ebizibu byammwe babalage nti bye bamu kuba byogera. Naye ate baba bakolera gavumenti mu ngeri eyo. Lwomushana kyakola, Andrew Mwenda kyakola, ne Frank Gashumba kyakola. Kati ye Andrew Mwenda omuzannyo ogwo naye yagukola ebbanga. Kati ye yamudismantolinga yali Bobi Wine oba kujja kwa Kyagulanyi. Kyagulanyi we yajja, Andrew Mwenda yayagala okuvaayo direct abeyannako alombe Kyagulanyi. Jukira we yajja okulwanyisa Kyagulanyi baali balina omujja mu fuse abalina okuvaayo eri mu nsonda gy'abadde yeekweka, kuba yali yeekweka eri ng'avuma Museveni ate gwakolera. Kati Kyagulanyi bwajja yajja abruptly nga tebamutegedde. Baali balina omujjayo nga balowooza engeri gy'alina oluzungu olungi n'okuwaka n'okungi ayinza okujja n'adismantolinga Bobi Wine. Okukomekereza nga Bobi Wine amu-exposinze oyo n'abakolotale damage ne bamutuula. Kati ne wasigalawo abantu 2, Lwamushana ne Frank Gashumba. Ogenda kuba ku program boogere ebibi byonna ebya Museveni. Wabula bagenda kukulaga nti era Museveni ebyo ebibi yasobola obikyusa yekka. Bagenda kukulaga nti ate bano ab'opposition tebasobolirako ddala kuba ogwo gwe mulimu gwabwe. Omulimu gwabwe gwa kulaga gwe byobadde oterese ku mutima ebisobola okusitula. Balina okukulaga nti bya bulijjo era babimanyi n'abantu bonna babimanyi, naye Museveni ne gavumenti ye basobola obikyusa.
bano abantu bamala ebbanga nga balaga abantu nti obubi bwa Museveni byonna byakola si yabikola, abamwetoolodde byabikola, bo baba bamanyi amazima nti Museveni yennyini sisitimu mwafugira yeekola ebintu, era naye bo ne bagamba abantu nti ebikolebwa byonna mu gavumenti enfu si Museveni, bamwetoolodde era bakulaga bavuma nnyo abeetoolodde Museveni. Naye ate Kabaka Kodyo kakudifendinga Museveni nga mukama waabwe, era balwamusya naabo bagenda kumala nnyo obudde nga balaga ebibi bya gavumenti. Bafulanga Gashumba bagenda kukulaga obubi bwa gavumenti bungi, wabula tebagenda kukula lunaku na lumu kulaga bwe tujjako gavumenti, kuba gavumenti eyo yebasasula. Ebasasula gwe kukuumira ng'olowooza nti somewhere somehow gavumenti erina begenda okujjawo etereere oba etereeza ebyo by'olabanga ebikunyiga. Bano abantu babulabe nnyo okusinga ba MP oba abantu bonna abakolera NRM. Bano abantu bataano babaddenga babulabe nnyo kuba ekisooka bamalamu abantu amaanyi ne babalaga nti embeera bwetyo bweri egenda kukyuka. Bakakkanya abantu ne babalaga nti ebizibu bye bagamba gwe byobaddenga nabyo ku mutima ebikunyiga ne bakulaga nti biri nnomo, buli muntu abiraba, wabula bisobola okuvaawo. However much bamanyi tebisobola kitegeera. So gwe buli munnankyukakyuka wonna woowulira bano abantu nga boogera ebikyamu ebiri mu gavumenti, tolowooza oba obwongo bwo tebukulimba nti baba boogera gwe obiwulire okyuse gavumenti. Gendera ku kye bagenda okusembyayo. Bagenda kusembyayo bagamba permanent secretary babi, gundi babi, ba MP babi, ba MP, buli kintu bagenda kukuba bonna abakola ne Museveni oba Museveni bakozesa. Balekewo omuntu omu Museveni nga ye mutuufu, era bakulage nti Museveni mugezi nnyo, Museveni atuyambye nnyo wadde bakola nabo babi. Bano abantu be basinga okuzza ensi emabega. Kati wulira ampuliriza, okwagala ebitiibwa, okwagala okwegulumiza ebiseera ebisinga kireetedde bangi okulabika ng'ate kibannyika. Omululu omungi ogwasula wammese mu kita. Kati njagala nkulage nti mu bannabyabufuzi be tulina mu ggwanga muno ng'oggyeko Mwami Kyagulanyi n'abamu ku abo abasubscribinga ku National Unity Platform, abasigadde bonna omululu ampuliriza gwabasukka. Kati konvoyi eno gy'olaba ye yampuuga, era bino yabirwanirira nnyo okulaba ng'amegga Mwami Kyagulanyi asobole okubeera nga naye bw'aba agenzeko mu bitundu nga Ggulu, ebitundu nga Arua, ebitundu nga Ajumani, ebitundu nga Mbale, nga bamukubira emizira ng'atambulira mu konvoyi ng'abantu bamulinda. Kaakati nno Mukama Katonda nga bw'omumanyi talya paani, Mukama talya nguzi. Mathias Mpuuga yakutte ekkubo n'ayolekera mu kibuga Ggulu, era ng'ono yasooka n'alaga n'okulaga nti agenda kujja bakola nomination ez'ekibiina kye ekya DF oba ADF. Kaakati nno namunju w'omuntu gw'olaba ono akwatiridde ekkubo abemberedde emmotoka ye. Mathias Mpuuga yabadde ayingira mu kibuga Ggulu abantu nga bamulindiridde, era kyova olaba nga bandi zakubiddwa, kyova olaba nga wonna wabooze abantu nga n'emmotoka ye ebembeddeko abantu, era nga talina na waayisa mupiira yadde emmotoka okulaba ng'atuuka ku bantu. Bino Mwami Kyagulanyi bw'ava wano n'abaako gy'alaze ne balaba nga namungi ne namungi w'omuntu akuŋŋaanye ng'ensi eweddeyo nga bagamba tubisobola, nga bano beerabidde nti okubwesooka si kwe kubulya. Era ampuliriza, bano be bantu boolaba mu kibuga Ggulu nga bw'okimanyi kyonna bwe kyenkana obunene. Jjukira nti Ggulu kye kibuga ekyokubiri mu bunene mu ggwanga Uganda ng'oggyeko Kampala, Mbalala akwata kyakusatu, saagala owakane. Kati wulira, Mpuuga namungi w'omuntu ne namungi w'omuntu afumbekedde mu kibuga Ggulu n'obunene bwakyo. Abantu bano boolaba be bamwaniriza mu ssanyu
mu mizira ez'ekitalo. Kansooke mbakweko katono nnyo owulire era olabe engeri omusajja ono gye yaswaddemu. Tukomewo. Democratic Front nomination zirala tuzikoledde eggulu. Laba ekigenda maaso ow'ekitiibwa. Laba essanyu eriri eggulu ow'ekitiibwa ayingiddewo Mathias Mpuuga. Ayingiddewo laba essanyu laba ekiri eggulu. Tugambe tuli eggulu Democratic Front mundirire. Embeera egenda maaso tugambe tuli ggulu nominations ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga wuuyo Nsamba atuuse. Kati bino byonna ng'omaze okubitegeera njagala ojjukire nti wabaddewo obugulumbo oba waliwo obugulumbo, waliwo okulya n'okkomba essiyaani, waliwo okusika omuguwa, kaakati wano waliwo okkamuka entuuyo, waliwo okutonnyeza amaziga mu bantu bali b'otegedde aba National Unity Platform, naddala abo nga bwe nakugamba ku ntandikwa nti ensolima mpitirivu nnyo ku buli mutendera ezatusigibwamu okulaba nga baana bamaze okubeera nga banominatinga abantu abo abaana babayiseemu bali bagezeeko okulaga tewabaddewo bwenkanya mu kulonda amannya g'abantu be batadde ku bifo, era ensolima zigezeeko okuteekawo embeera okuwaliriza NUP okupanikinga. Kati wuliriza ggwe olunaku olwaleero akakiiko kateekeddwawo aka National Unity Platform akagenda okutunulira abo bonna abeemulugunya ku nsonga lwaki tebafunye kaadi, lwaki tebafunye tiketi eza NUP katandise ogwako. Kati mpuliriza bulungi, wali ku kitebe olunaku olwaleero wabaddewo okulya n'okkomba essowaani, era abantu abamu babadde bazze nga bamaliridde nga bazze okukola effujjo, nga bazze okukola chaos ku kitebe kyaffe kumpi okulwana. Naye eky'omukisa omulungi nti bano bagenda okusimbula ekigere nga twamaze dde okubeera obanga ttiimu ekola ogwa security ne abakulu mu kibiina nga bamaze dde okufuna spy network nti abantu abagenda okujja mugenda kugiramu ne bakijambiya, mugenda okujjiramu na bano empale empanvu si mpanvu bamatankane ng'empale za mukama waabwe. Kati wuliriza olunaku olwaleero akakiiko akakola ku kwemulugunya kw'abantu bano katandise. Entandika gye katandiseemu buli muntu yeewunyizza. Abantu bazze nga bonna bajagalavu nga manisuuli, kaakati nno nga bazze nkugambye, era mulimu n'abamu ababadde beesomye okubeera nga bano bagenda kubeera nga banona ku bintu ebimu ku kitebe kyaffe, wabula nga bwe nakutegeezezza mu butambi obw'omudiringano nti waliwo ebintu bingi bye tusirikira ne tugaa nti aa ekyo kasita tekibaddeewo tetujja kubeera nga tukifulumya. Kaakati nno omwogezi w'ekibiina amanyiddwa nga Alex Waiswa Mufumbiro, jjukira nti ono avuddeyo naye okulaga interest ye, era ono agenda kusayo empapula ze okwesimbawo mu bitundu eby'ennakawa nga MP. Ne wabadde inginiya Balimwezo ono yamaze dde okubeera nga akakasibwa nti yafunye dda tiketi eya NUP okwesimbawo ku bw'omuloodi ow'ekibuga Kampala. Jjukira nti Lukwago naye entegetege zimufamba era empale zatandise dde okubeera nga zimukankana. Jjukira nti ono baali bakoze akakodyo nga Lukwago agenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti nga pulezidenti wa PFF. Kaakati noono bwe yalabye nga kiri kimaze okubeera nga kiyiika ne bamugaa nti sigala waawo wooli, kubanga ono agenda okujja inginiya Balimwezo tewali muntu n'omu ayinza kubeera nga amusobola mu NRM. Era Lukwago yamaze dde okubeera nga akakasa tagenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti mbw'akomawo ku bwa Lord Mayor. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso tubitaddeko abiri ng'owetulu lyateeka ku musengezi. Kaakati nno wadde bino byonna abikoze naye yeerabidde nti inginiya Balimwezo inginiya era ono azze akola obuweereza okuviira ddala ku mutendera ogw'enja ogwa wansi ddala, era ono n'okutuuka n'okubeera Lord Mayor, kubanga tukimanyi ffenna ono yamaze dde okubeera nga akalulu agenda kubeera nga akawuuta buva okutuuka wano ensi emumanye. Ono akoze erinnya kumpi n'okusinga incumbent aliko Lukwago nga byakoze byeyogolera, era ono alwaniridde abantu okuva lyabeera meeya mu bitundu ebyeri wansi ennakawa. Omusajja ono gy'alaga amanyikiddwa nga Alex Waiswa Mufumbiro gyagenda okwesimba. Ono yaliko meeya weeyo kakati n'abivaamu n'afuuka MP. Bwe yavudde ku MP jjukira nti ono akuba ekisanja kimu kimu naye waava aleka abantu bayayana. Kati wulira Waiswa Mufumbiro engeri gy'annyonnyoddemu n'awangala kyamukisa mubi kimunyumira
tanesimbawo bwe yesimbawo n'atafuna kaadi kimukayira naye katumulinda aliddamu n'asaba nga ne guno omulundi really bw'otunulira experience ya mwami Ssebaggala mu byobufuzi bya Uganda bw'obanga okozesa akaguwa kali k'otugambye ke mwakozeseza ng'ekibiina ana wali n'enkaaga eri bino byonna ddala Haji Latif tabituuka ate awo wogenze ojja kuswaza Latif eyawangudde bamuyita Sserunjoji yes mumanyi transporter mu academics is a doctor awe Kawempe Munyagwa abadde myaka emeka abiri yava no mu taxi kakati byonna byoleese ku local government yatandika nga kansala Latif abadde experience ayina ya legislature kubaga mateeka ono Sserunjoji capacity n'ebirabo byonna byafunye mu bukulembeze kuyoyota bannakawempe kakati eyo gwe yennyini gy'ogenze fumiitiriza oli eyawummula emyaka ng'aweereza mu parliament mu kubaga amateeka yennyini n'avaayo ng'akooyeeyo noono azze ng'aweereza abantu ku ground eyali omuvuzi wa taxi kati Dr. Mbitabo gwe bwoba omubuusabuusa bwe muto bwe mukola ebintu byammwe manyi nti w'amaanyi sajja lya beene omusajja w'amaanyi naye yamuwangudde bamuyita Najja Sheriff Najja abadde speaker wa Wakiso district kati omuntu nga current speaker oba omubuusabuusa ekyokubiri he's a young man he has a lot of young people following him abadde extraordinary and monumental in the service of Wakiso district ngakola ne honorable Linda kumalayo bokosa akaguwa just look at for example Nakawa Paul Mugambe abadde mu kansa eyo mwakutte nubiyanire nga kati gwe jangu oba ukosa akaguwa ke experience ekibuzo kyobabuza kyabadde experience kakati by the way gwe kyotamanyi nti Paul Mugambe atenze mwinako n'Oluganda so sogerera muki mu bukyayi so mpuliriza nubiyanire singa Paul Mugambe experience mu yobufuzi yamusinze ground ate gwe experience y'obufuzi sigimanyi gwe kimanyi nti nubiyanire bamusiba emyezi 7 kati ekyo kibaki experience oba oyiga oba okolaki temukakkanya abantu nga temumanyisi visa no I'm telling you this you're here Mr. Waisha and I'm speaking yes, let me explain yes because I'm taking you on based on what you're saying yes you could wasajja lya bene yes okay gwe mwenyini olese experience as a yardstick abantu bobadde ngompa experience yaabwe njikuwadde so for example Nubian yasinze eki Paul Mugambe enakawa I'm single ground number 1 yamusinze ground yamusinze mu vetting ekyo badde okimanyi bintu ebi bibiri and the marks are available for cross check ekyokubiri munange mmwe mulaba ebintu mu ngeri ndala ne bannayuganda babiraba mu ngeri ki mu ngeri ndala eri gye tuwangaalira abantu batumanyi okusingamu abatubuuza ebibuuzo gw'oyinza okubeera ng'otambuleka buli nnaku ng'ovaawo naye nga bamanyi nti omuzigo kwosula si gwe ogusasula mukyala yagusasula naye nga tolina gwe wali okigambi eri gye tuwangaalira ewaffe abantu batumanya okusinga ki so it is more than finally kwekyo nzija it is more than what catches the eye thank you so finally kwekyo oyina Foot Soldier 311 mukyala Sauda Madada yes mwamukasuse ttale olina Bobby Giant mwamukasuse ttale bano bonna tugambe nti tebamanyi bigenda maaso mu kibiina oba tebalina ground nabo kati anti olaba gwe kyenkugambye kati abo bantu baffe bamunda ddala kakati nno nga bwe nkutegeezezza nti omusajja ono ameddwa nga inginiya Balimwezo yasookera ku bwa kanso wansi eri oba okuba kansala buyite kansala bwe yava ku bwa kansala najja nga alinnya amadaala n'alinnyisa amadaala ku bifo nga bwe bijja nga biddiringana nkugambye nti ono akuba ekisanja kimu bw'aba akimaze taddamu ne bamwegayirira mufaanana mutya ne bamukomba kwebaza eriibwa ne bwokomba ku paasi ono tadda wabula amawulire agafuluma galaga nti abantu bangi abeesimbyewo ku bwa kansala oba ku bitundu ebirala byonna nga bammeeya n'abalala naye nga bano basasanyiza omusimbi mungi nga tebana bakufuna assurance nti banaafuna kaadi banani yabalagira era lwaki kino kiri bwe kiti kati amaziga gatandise naye nga bino byonna bituukiddwako lwaki olw'okwagala omulugube nga bwe nkunyonyodde okwata otya ensimbi ne weewola n'osinga ebintu mu bbanka oba wabamanerenda nga tonabakubeera ng'ofuna tiketi oba kaadi assurance ogijjawa nti ogenda kubeera nga gwasinga osooka owayo buli ky'olina
ng'olwanirira kaadi. Ekiraga nti omuntu yeesimbyewo ekisookera ddala kuba kipande. Twasinga bye tuyina byonna biri mu looni. Tukubise ku bipande, tuteeke mu bitundu byaffe. Okitegeera. Kwabo bonna bayinkambe nti terina ogwo yakubya kipande. Akakiiko k'ebyokulonda mu NUP omulimu gwakaakoze gubadde tegubangawo era tegulabwangako mu ggwanga Uganda. Bangi musobola okugamba nti kyabadde kyangu nnyo, wabula njagala nkubuulire nti mu bibiina byonna ebiri mu ggwanga Uganda, ekibiina ekyasinga okubeera ng'abantu balaga obwagazi ne interest mu kuweereza bannansi nga bakwata etiketi yaakyo oba fulaga yaakyo kyekya NUP. Wulira oli awakana mbw ate NRM, ebyo biveeko nkugambye NUP. Era eno abantu batono nnyo abazze nga beesimbawo mu kifo ng'ali omubanga bali babiri. Ekitono ennyo buli kifo kibadde kibalirwako abantu wakati w'abana n'abantu 10. Kaakati nno y'enkumuliti y'abantu. Ekibiina kino omulimu gwe kibadde kiina okubeera nga beetegereza abantu bano n'okubasunsula ani ayiseemu, ani alemereddwa, n'okubeera nga bakwasaganya omulimu guno mu budde. Kati mpuliriza bulungi, abantu bangi abamu abaasuuliddwa ne bammibwa kaadi, naye ng'olunaku olwaleero oba okuva ku lunaku luli lwe bammibwa kaadi, abantu bano baatandika okubeera nga batolotooma ng'enkoko enywedde amanaabemu. Era nga bino ebiseera ebisinga bibaawo nnyo mu mbeera zonna ez'abantu abangi okubeera nga baagala ekintu kimu naye nga baagalako omuntu omu abaawangudde. So bino byonna ebigenda mu maaso ebyokwoza simanyi kino simanyi kiri, ebyo twabirabaalaba dda. Era nkakasa nti Mwami Kyagulanyi okuteekawo akakiiko kano aka Electoral Commission aka NUP yamala kubeera nga yeekenneenya, yamala kubeera nga atunuulira, ne batuula ne ttiimu yonna nga bakulembera ekibiina kyaffe ne bagamba nti fulani A, fulani B, fulani C, oyo ye muntu asaanidde okubeera mu kifo kino, okubeera chairman, okubeera vice chairman, okubeera secretary. Kaakati nno ne badesigninga bulungi ekintu kino, era abantu bonna abaafunye kaadi bayozeeyoze dda, wabula abataafunye kaadi twabadde tukisuubira bulungi nnyo okubeera nga mujja kubeeramu abantu abamu abajja ku kitebe nga balowoozese ensi nti baffe, naye nga nakugamba nti waliwo abantu abatusigibwamu nga si baffe. Era kyova olaba ng'okulya n'okkomba essowaani kubaddewo okuva lwe baagaba kaadi zino oba tiketi zino oba okubeera nga balonda bafurega bayalazi baffe ku bifo eby'enjawulo, ng'abantu bano abamu baaweebwa omulimu ogw'okujja beefuula abamu ku ffe naye ng'amazima gennyini si be bamu ku ffe. Kaakati nno wabaddewo ekibuuzo, bangi nga babuuza nti lwaki abantu abamu abaagenda ewa Mwami Museveni baddiziddwa kaadi. Era ekibuuzo ekyo kibaddewo mu ddiiro nga nakati kikyaliwo, era nga bamu ku bammiddwa kaadi bo kye beesibyeko era nga kye balemeddeko. Njagala ompulirize bulungi, bangi abaagenda ewa Mwami Museveni nga tebafunye kaadi, era waliwo abaagenda ewa Mwami Museveni nga bafunye kaadi. Nga bw'olaba Jacob Omutuuze nti ku luli bamumma kaadi najja independent, wabula ku luno nga terunaba kubeera nga lutuuka yasooka n'addayo ku kibiina ne yeetonda n'awandiika omukuku gw'ebbaluwa n'asayininga n'awa obweyamo n'agamba nti ekyabaddewo tekigenda kubeera nga kiddawo. Era ono n'alayira nti amazima gennyini nakola ensobi, ekyo sirikiddamu. Era Jacob Omutuuze yafunye kaadi. Kati abantu bano abasinkana Mwami Museveni waliwo abaavaayo ne bakuba amaviivi ne beziringula ne beetonda ne bawandiika endagaano ne bagamba nti bannange tusayininga wano tukubye ebirayiro tetulikiddamu, twakola ensobi, twawubisibwa naye mutusonyiwe ne basonyiwa. Akakiiko k'ebyokulonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamuke yatuteerawo ne bekanaabanga bonna bekawadde kaadi bamaliriza beesoze NRM, nja kusigala nti atrustinga process. Nze ekimanyi nti omukulembeze waffe yatwala obudde ne yekenneenya abantu be yatuwa ku kakiiko ako. Wadde nga Museveni asobola okukola kyonna mu ligimu ye, tewali kitasoboka mu ligimu ya Museveni, naye kimanyi nti omukulembeze waffe yatwala obudde ne yekkaanya nnyo abantu be yassa ku kakiiko ako. Ne banakeera ku makya bonna ne bayingira NRM bonna be bawadde kaadi, nja kusigala nti atrustinga process ya National Unity Platform n'omukulembeze waffe process gye yatuteerawo nga bannayuganda ey'okuveetinga abantu. Mwenna mukimanyi 2021 twalina obudde butono, ku mulundi guno tubadde n'obudde
nkimanyi bulungi nnyo nti waliwo abantu abasobola okusiniikinga ne bayingira mu lisiti ezo nga si batuufu. Ekyo nkimanyi era siyinza kukiwakanya. Ekyo nkimanyi nti eriyo abantu abasobola okusiniikinga. Omanyi kaadi zino ziruddewo nnyo okugabibwa. Abantu abamu ne babaako gye beesoloseeyo nga balowooza bayinza obutafuna kaadi. Kyokka ate kaadi ne zigenda okujja nga bafulumidde ku nkalala nga bamaze olwedde okukola ki okubaako gye beesolosezza. Okitegeera nkimanyi nti wabaddewo abakikoze. Ekyo nkimanyi naye nkyatrustinga process. Era abantu abo abaakoze ekyo akakiiko kagenda kubayita kabavunaane sinakindi kabajje mu position zezo kulaba nga we bali abakikoze. Naye nkyatrustinga abantu his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu yateerawo. Omanyi wano waliwo babuloga balina obuzibu obwo babaagala kye baagala kye kiba kikolebwa mu budde obwo. Bwe baba tebaagala bantu kukakiiko baba baagala kayiyibwe bakayiwe. Baba tebaagala mukulembeze baba baagala aveewo ku budde obwo. Tebabuuza nsonga ki lwaki waali tebeebuuza bibuuzo nti lwaki omukulembeze yamuwa trust bo gwe bataagala baba baagala aveewo mukadde abo. Abo nabo we bali tubamanyi. Naye ekisinga okubeera ekirungi mu National Unity Platform oluggi lubeera luggule 24 hours. Oba waddembe okuyingira ate oba waddembe okufuluma kubanga bwe wali oyingira tewali yakuyita wajja wekka. Kyagulanyi yajja n'omulamu omulungi netugwagala nga bannayuganda. Kitegeeza twakkiriza atukulembere, twakkiriza atuliidinge, twakkiriza abeere eriiso lyaffe. Kati tujja kukola lugezigezi olw'okuba twogedde nnyo ku midiya, tuli bamaanyi ku midiya, twogedde ebintu ne bituukawo, twogedde bino ne bibeera bwe biti. No! Tebisobola kuwatinda bwe biti. Obanga olina by'oyogedde ne bituukawo, it's okay, oli munnayuganda, nganze ng'oli. Fena tuli bannayuganda. Naye tulina gwe twakkiriza atukulembere. Nze nkimanyi omukulembeze waffe yatwala obudde n'atulondera akakiiko ako yakitwalirako obudde. Ne bakulembeze banne we batwala National Unity Platform ne bekkaanya abantu be baatuwa. Why now nga mutandise okwemulugunya kakiiko? Bwe kibanga waliwo ne bayinkambenti abatasobodde kukomawo. Bw'obanga Dennis ye flag raiser nga yatambulira ku mukulembeze ku mukono gwo ogwa ddyo n'omulenzi kubayita Ddumba nga yatambulira ku mukulembeze ku mukono gwo ogwa kkono tebasobodde kufuna cards. Naye ne bakugamba kife we trust the process. Twajja mu kintu kino nga tukimanyi ne babeera bakkakkamu. Nenze ndaba wana abaana se nga baagala bikolebwe no matter what. Ye wajja nagamba nti Sebufu simwagala nti Sebufu agobwe. Ze muwanga Kivumbi simwagala muwanga Kivumbi agobwe. Lewis Lubongo yasimwagala Lewis Lubongo yagobwe. Tetusobola kutwala kibiina bwe tutyo. Ekibiina simakaago mbojjakera bukezo gaba mukyala simwagala mugobi. Kino ekibiina kiriwo mu mateeka, kirina constitution kwe kitambulira. Nebo kiba kigaba ebifo, kirina byekyekkaanya nga kigenda okuwa abantu ebifo. This is not 2021, bane tuli mu 2025. Mweddeko mwabamu mbalaba, mwagala kutandika kubuuka kwefuula b'amaanyi nnyo, olw'okuba tuzze nga tugamba agundi yayogera ekintu ne kituukawo. Yes, it is okay. And we appreciate. Era mulina omulimu gwe mukoze mu struggle. Yes! Nali temulina kusukka we mulina kukoma kubanga twakkiriza omukulembeze waffe abeere eriiso lyaffe atulengerere bye tutasobola kulengera. Yensonga lwaki yakeera ku makya n'agamba nti tusobola kuteekateeka kalulu ka kusimba migongo n'ateekawo akakiiko kaveetinga abantu. Tutuuse ku ssaawa y'okugaba kaadi ssaawa zino kaadi zitandise okugabibwa mutandise okuleetawo ebibozibozi ebitategeerekeka. Bantu mmwe nkugambye nti buli kintu kyonna kisoboka mu gavumenti ya Museveni. Era omuntu asobola okwogera ekintu ekituukawo. Yes, kubanga ebintu bya Museveni kugamba byeraga byokka osobola okukera kumanya n'okimanya nti no ssaawa yonna omwala gwe Nakivubo bajja kugutwala era hamu n'agutwala. Kugamba waliwo ebintu ebibeerawo nga okiteekwa buteekwa kubeerawo ng'okimanyi mu rigimu ya Museveni ne byakola. Ajja kukera ku makyampambe ekyo oba okimanya ajja kukera ku makyampambe. Yes. Nane tetulina ate kutandika kukakkanya ekyo omukulembeze waffe kye yatuteerawo. Nkimanyi yakissaawo omutima mulungi ate yatwala obudde okwekkaanya abantu be yatuwa. Nkimanyi omusajja akola misana na kiro mwagala omutikka obuvunaanyizibwa. Bannange tulinga abaana bato tabeeko birala byakola. Anaabeera kufa tubeereko ate kaadi yazinga bate yayingiza bana ate yayogera wana ate yakola yagenda ebweru naye alina okukola emirimu gye ng'omuntu alina naye byalina okukola ng'omuntu. Yeteekereteekere elections tugenda mu protest vote. So nja kusigala
trustinga process omukulembeze waffe gyaterawo no matter what, no matter challenges. Kubanga kimanyi mu regimu ya Museveni mulimu challenges nyingi, naye kuguno omulundi tulwane nnyo tutwale ekisajja kino, ebyo byonna tubenga tubikola ki nga tubimalawo. Mbagala nnyo peace. Kale nno bino byonna nga bigenda mu maaso, waliwo okutya okwolekedde ate mu kibiina munda ddala. Nakugamba nti amawulire nga bwe gazze ebiseera ebimu tugasunsula ne tulaba ago g'oteekeddwa okubeera ng'otegeera ne tugakuwa, g'otasanidde kubeera ng'omanya naye nga gaguddewo nga ga bakama baffe era tugalekera bo. Kati mpuliriza bulungi, ampuliriza. Wano waliwo akasandali ke twolekedde, waliwo ekizikiza kye twolekedde. Mu kugaba kaadi ez'abantu bano ze baafunye, wabaddewo okusika omuguwa eri abo abafunye n'eri abo abatafunye. Bangi nga bagamba mbu wabaddewo okugaba ensimbi, wabula nga nabana bafunye tiketi oba oliawo abamu ku bo tetumanyi, ekibiina kye kimanyi. Singa nabo tebafunye oba oliawo nabo bandiyogeddemu nga bano tetumanyi. Naye ate si bonna nti buli ataafunye avudde nayogerera ekibiina amafuukuule. Okutwaliza awamu abatono ennyo be bavuddeyo ne boogera ebigambo bino. Jjukira nti NUP ebadde n'abantu bayitirivu nnyo okutandikira ggulu, Arua, Uwa, Masaka, Uwa, naye be tulabye bakompuleyininga bonna abasinga bava mu regioni eno eya Buganda, bava mu Central. Olowooza lwaki abakompuleyininga beba mu Central bokka? Ekyokubiri nga n'okusingira ddala bava mu kibuga Kampala. Olowooza lwaki abaawano ewali State House, abaawano ewali Bank of Uganda, abaawano Mwami Museveni waasinziirya, abaawano Museveni waasula, lwaki be bakola kino? Lwaki si beggulu ate nga nayo banominatingayo? Lwaki si mu Arua? Kale lwaki si Masaka? Lwaki ampuliriza si beeri oba oliawo engulu eyo mu bitundu ebirala byonna oba mu Busoga, naye nga bakompuleyininga baawano mu Buganda? Kitegeeza ki? Nti ensolima ezisinga obungi zibadde wano, ensolima ezisinga obungi ziri wano, era bano bonna tubaawulira ku bikolwa byabwe ne ku bigambo bye boogera. Kakati nno waliwo okulya n'ekkombe essowaani kwe twolekedde ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja. Jjukira nti ababaka ba MP oba ba MPs tebagenda okubeera nga banominatingibwa oba okuvetingibwa. Kakati nno wayitewo wiiki nnamba z'ennaku 7 olwo balangirire ani afunye tiketi kaadi n'ani atagifunye. Kakati wano waliwo abantu abamu abeetegese nga singa tebafuna kaadi bagenda kuteekawo embeera ey'amaanyi ennyo, bagenda kuteekawo embeera enzibu ddala, naye nga bano baatusigibwamu busigibwa. Era eky'omukisa omulungi abasinga tubamanyi, naye kizibu kyakuvayo essaawa zino n'ogamba nti gundi ne gundi tebajja kufuna kaadi kubanga si ffe tuzigaba. Era gundi bwe banaaba tebafunye kaadi waliwo kye bateeseteese kyekino. Kaakati nno aba NUP ffenna mbasaba tubeere bakkakkamu ku nsonga eyo. Ku lunaku luli abantu bano oba oliawo lwe banaabeera nga balangiriddwa ani afunye n'ani atafunye. Era wagenda kubeerawo ebigambo bingi nnyo. Bano mulimu abagenda okuva bagambe nti nze nawaayo ssente bwe ziti, nze bansaba ssente bwe ziti, nze banziba kino, nze banziba kiri, naye nga byonna biteeketeeke, byonna nga bipange. Nina obutambi bubiri. Njagala owulira akatambi kano ak'omusajja ono omusiraamu. Bw'okavaamu waliwo akatambi akalatifu Sebagala tokasubwa. Ampuliriza. Njagala twala omukisa guno okulabula abantu mwenna abeetaba mu process ey'okusunsulamu abanaakwata NUP bendera okutukiikira mu Parliament, nti bino bye mulaba ebigenda mu maaso ku bakansala abo abawadde n'ebisaanyizo ebitabasobozesa kufuna kaadi ya kibiina, ne baagala obutabeera bwabwe na bisaanyizo bimala ate bagufuula omusango gw'ekibiina. Bino biyenje tugenda tubikuba na sapato, tetuna kye tubakoze bano, bino just biyenje. Bwekuba bakuba ekiyenje tokigirayo omundu, bano babisapatu bakubisa bisapatu. Naye tulinze mmwe tubamanyi muli misota era tubalinze na miggo.
ate okimanyi nti buli omusota tukuba ku mutwe tukuba kutta gwe kanaatanda yenna n'ojjayo engalabi y'omutwe gwo ng'ebisaanyizo byo bikutimaye tebikusobozeseza kufuna kaadi ya kibiina n'ojja n'otandika okutwasamira mu simanyi ogenda kwesimbawo independent n'otandika okutwasamira mu simanyi bakubiranga amasimu nga baagala bakuguze kaadi mbuloogaana obba wa ssente ng'essaawa eno musirise mugaanye okwogera ababasaba ssente musirise bajja kumala kaadi mujja kumala butafuna kaadi mwemuveyo mwasame batugamba nze bangamba mbawe ssente kaadi bajinguze n'eŋŋaana kaadi ne baginyima ne bagiweeya bawadde ssente ebyo twagala mu byogere kati eyakusabye ssente abeeredde agibwe kakiiko akasunsula gw'omanyi eyawaddeyo ssente nti bamuwe kaadi mwogere abeeredde disqualified kati bwe mulemu kikola kati tekabatanda ne mujjayo emboona zammwe ez'emitwe oba engalabi zammwe ez'emitwe nga mujja otwasamiranga bwe babasaba ssente babaguze kaadi ne mugaana ne baziwa abo abawaddeyo ssente mumpulirize bulungi gwe kanaatana n'ogamba musimanyi ozze kwesimbawo independent nkukakasa ojja kuba omaze okusima entaana muwoziise political career yo forever and ever ene waffe tebazanyirayo nkimanyi bulungi nti mwenna teri yayina bbaluwa NUP gye yakuwandiikira ng'ekusaba nti jangu tukuwe kaadi ogende otukiikirire teri agirina bw'oba ogirina gireete bw'obanga okimanyi tofunangako bbaluwa yonna nga NUP ekuyita nti jangu tukuwe kaadi ogende otukiikirire ne bukeere kya notafuna kaadi please totwasamira kubanga gwe bwemubanga muli bataano abavuganya ku kaadi gwe ojjawo obukakafu kwosinzira okugamba nti gwe obadde olina okufuna kaadi obukakafu obwo obukuloosa nti gwe obadde olina okufuna kaadi bw'obanga obulina oba bwenyini bwali olina okukozesa ogende direct ku independent twalize eno kusunsulwa naye bw'oba wajja newetaba mu kusunsula kitegeeza nti wajja ogezesa amaanyi go gayimiridde gatya bw'obalabanga ebisaanyizo bye tebikumala nga tebimalaayo ne bagiwoya alina ebisaanyizo ebimalayo tovaayo n'olugamba mu abawagizi bange nze genda babula ekiddako munnindire abalonzi bange ngenda babula ekiddako temulina mulonzi wadde n'ogu abalonzi bonna ba NUP eno tuwajjayo NUP tulina muntu gwe wajja naye wajja kwogu nampapulazo okitegedde gwe bawandiikira ebbaluwa nti jangu tukuwe kaadi otukiikirire bwe batakuwa kaadi vaayo oyombe era obavunaana obutakuwa kaadi ate nga be bakuyita nti jangu bagikuwe bwe baba tebakuyitangako nti jangu tukuwe kaadi please lie low like an envelope totwasamira byonna bye mwagala okwogera mubyogere kati nga kaadi tebannazigaba bwe bamala ozigaba tetubalaba nga mwasama mbagambye bana bakasala gye tubakuba biwero oba tubakubisa bisapatu bino biyenji just mwe muli misota tugenda bakubya miggo teri agenda sigala waggulu mbalayira political career mwe tugenda gikuba tugizike mu ttaka togenda kuddamu kulayika ku mapu ya byabufuzi mu ggwanga lya Uganda kakutanda tubalinze mu mwagala tuleetako kamanyi era kyembadde kakasa bulungi nnyo nti Bwanaseggirinya ne banna abalala bonna basobola okugumiikirizaako bajja kugumiikirizaako kubanga bannakawempe North bajja kwongera okulaba kubanga kino ekyange si kya Kawempe North kyokka wala kya ggwanga lyonna kyansi yonna era ebyofaayo byonna walabona mubiri omuntu kyekisemba yoga munno kwanza nange oli mukwano gwange ogyeko bino ebyokusoma wetaagayo emyaka emeka mu palamenti ndowooza kijja kusinziira kubanga mukusinziira okugenda bannakawempe nali mbagambye mu nteekateeka zonna ti ndowooza mu 2-3 jja kuba tumaliriza enteekateeka zokka nolwekyo olwaleero ebyobufuzi tuleme kubifuula mulimu ebyobufuzi buweereza Honorable Latif oyo navuganya naye mwaka gwa 2011 kuwa MP wa Kawempe North ni wajja kuba kansala navuganya naye kuwa MP wa Kawempe North era nakola bulungi nnyo mugana ngezambali 2016 nenkyusa mu myaka ngende ku bwaloodi kansala ekisanja kino eky'emyaka 2 nga aweereza mu parliament wekinagwako osanga onaaba atadde naye ate gwe obadde omubalirira emyaka obaza myaka era 2 nti gyakulembedde yasooka kubeera kansala w'abavubuka lwakuba nti naye ate nekiri nakyo bwali buweereza gy'emyaka 2 mwegi wabadde akuba toki mu M7 agaye nti mu M7 atukulumuludde emyaka 3 mwegi ye yekka yakakulembera ka 2 mwegi kwa 3 mwegi kwa 3 mu 5 so politics tumujje ku level eyo ey'okubeera nti obukulembeze tubufuula mulimo bubeere buweereza
mbadde road councillor ekisanja kimu bwe navuddewo ewantu awo batemyemu kati mwe nabadde wavujjawo ba road councillor aba babiri kati nempa chance era kyembadde kakasa bulungi nnyo nti Bwana Sseggirinya ne banna abalala bonna basobola okugumiikirizaako bajja kugumiikirizaako kubanga bannakawempe North bajja kwongera okulaba kubanga kino ekyange si kya Kawempe North kyokka wala kya ggwanga lyonna kyansi yonna era ebyofaayo byonna olabona mu biri omuntu kino kyekisemba yoga munno kwanza nange oli mukwano gwange ogyeko bino ebyokusoma weetaagayo emyaka emeka mu palamenti ndowooza kijja kusinziira kubanga mu kusinziira okugenda bannakawempe nali mbagambye mu nteekateeka zonna ti ndowooza mu 2-3 jja kuba tumaliriza enteekateeka zokka nolwekyo olwaleero ebyobufuzi tuleme kubifuula mulimu ebyobufuzi buweereza Honorable Latif oyo navuganya naye mwaka gwa 2011 kuwa MP wa Kawempe North wajja kuba kansala navuganya naye kuwa MP wa Kawempe North era nakola bulungi nnyo mugana ngezambaali 2016 nenkyusa mu mwaka ngende ku road council ekisanja kino eky'emyaka 2 nga aweereza mu parliament wekinagwako osanga onaba atadde naye ate gwe obadde omubalirira emyaka obaza myaka era 2 nti gyakulembedde yasooka kubeera kansala w'abavubuka lwakuba nti naye ate nekiri nakyo bwali buweereza gy'emyaka 2 mwegi wabadde akuba toki Mwai Museveni agaye nti Mwai Museveni atukulumuludde emyaka 3 mwegi ye yekka yakakulembera 2 mwegi kwa 3 mwegi kwa 3 mu 5 so politics tumujje ku level eyo ey'okubeera nti obukulembeze tubufuula mulimo bubeere buweereza mbadde road councillor ekisanja kimu bwe navuddewo ewantu awo batemyemu kati mwe nabadde wavujjawo ba road councillor aba babiri kati nempa chance abaana bano abalungi era aba NUP abagenda okuwangula nabo bajje bakole ki bajje bakulembere buli wova mu kifo ate wabaawo abalala abakiddamu nabo nga balungi nga Sseggirinya kati Honorable Latif owero yandibadde nga tugenda kumwebuuzaako constituency eno wagitambuzanga otya olwaliro Mwai Museveni kubimugaana okuva mu ntebe y'eggwanga Uganda baganda bange bawo Honorable Latif naga nti mwe mugamba nze ngende naye mu parliament wali n'ababaka ng'akulembedde emyaka 2 naye nga tagenda nze lwaki ongoba so tulina okubeera ekyokulabirako eri ensi eno n'eri emigigide emito egy'Abasseggirinya egikyakola parliament yayawukana n'obukulembeze obwa ku ntikko bonna buba buweereza kye bayita leadership you never service delivery buli wobeera ng'oli mukulembeze oba oweereza nolwekyo leka gamba nti tujja tunulira waggulu ngeno wansi tetunulayo nze njagala obwe mupya wa Kawempe North ebisanja 2 bwe biggwako nga ntanga omulala gyaweereza anti bwe nali noonya akaluko obwa road councillor nabagamba ekisanja kimu nze nsigala ku kigambo kyange saagala kubeera nga abantu bandabira mu mbeera ekyusa ebigambo NUP yakwata kaadi n'egiwa Honorable Latif Ssebaggala wayita ebbanga ttono naga nti gisuddewo olw'obulungi bwa opposition kati yakomyewo ku bwa MP wa Kawempe North obo obubi bwa opposition oba bulungi kuba era gye yakomyewo waliyo owa NUP akutte bendera nga ye Sseggirinya Muhammad that's a contradiction kwa ogambye kiri wakitadde ku lwa bulungi bwa opposition ate era okomyewo kati obukulwa bubi bwa opposition oba kulwa bulungi ekyo manyi nti wanafuna chance ajja kiddamu n'ekyo njagala okuga ki mugana ngezambaali ti abantu ina okubawa ekifaananyi ekigazi ekya NUP omulamwa gwaffe gwakulaba nga tukyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda naye ate mulwanagana mu bennyini okusobozebwa kwange wekuli okulwanagana temutunuulidde kiri ekigendererwa ekyawa okulwanagana era bw'olaba alwana manya nti oyo ekigendererwa kye yali azze mu NUP ng'anoonya ekifo zambaali nkiddamu wano nze singa saafuna kifo mu NUP ne batampa kubeera n'okufulaga Beera Kawempe North sandiyombye omanyi lwaki sandiyombye nandirwanye nnyo okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera president w'eggwanga Uganda nze mbeere minister kuba njagala nnyo obwa minister wa disaster preparedness obwebigwa bitalazi kubaye department yange gyengwamu nandibadde nnwana nnyo sandyesimbyewo naye nandibadde nnwana okulaba nga Kyagulanyi awangula mbeere minister wa disaster preparedness era kyenagambye muganda wange Honorable Sulaiman Kidandala tyoli mulungi naye mu NUP babadde bakonsidaringa ebintu bingi n'ekirala mu luzungu waliwo fair waliwo good waliwo better ne best kati NUP yabadde enoonya the best naye nga ne muganda wange Kidandala mulungi naye bagenza okulanga Sseggirinya Muhammad is the best among all the contestants amaanyi gampedde mu program gye wampiseemu Zambaali actually waliwo abantu amu nga sigenda kuddamu kukyala nabo mu show nga bwompita
mbuuza ani nani abalimu nga nti gundi mwali ne gundi mwali ne gundi mwali nga sijja amanyi gampeddemu era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olyokanga nojja olwero ntegedde bannabyabufuzi nga balwanirira kubeera mu bifo tebalwanirira Uganda kukyuka bwera omuntu ng'asobola okuyimirira wano mu pulogulaamu eno era bwensi yonna nagamba nti 2023 lwenja okuvaako naye ng'agamba M7 agende kyennyamiza so amaanyi gampeddemu tobola obwedda nsiriikiridde nemya nti ndi mu nsi ki ndi mu Uganda yeno pulogulaamu gyentera okulaba akasammeme oba ndi ku pulogulaamu ndala ng'olengera buli omu adifendinga munne nti olina okulwawo n'olinaagala nawe olina okulwawo nawe olina okulwawo because twetaaga seniority Zambali ndi Lord Councillor w'ekibuga Kampala functions and roles of a member of parliament are the same roles and the functions of a Lord Councillor tezina njawulo oversighting Honorable Namboze bwazigambye participating in business committee meetings budget framework body byonna byebimu tewali njawulo kati olengedde ng'omuntu adifending ensobi ng'aga nti okulwawo kwono kimuwa seniority amaanyi gampeddemu siriddamu eno pulogulaamu nga waliwo abantu abamu siridda nga waliwo abantu abamu bw'olindeeta ne pano nga y'abantu abayina Uganda empya nja kudda wano muganange Zambali kirala muganange Zambali kyenjagala okwogerako nalebola chifu ono ayina ebyafaayo bingi 2016 yagenda kulaala ebbiri esooka kulaalira Amama Mbabazi n'alaba nga tekutte yagibeerako n'azina amazina gaali ga kisaanyi nnyo neraala neetamusanyusa neetakwata bulungi agenda okulaba nga ate Dokita Besigye asitudde omusinde guve Namboole bantu bali bwe bati amangu ago ng'ayingidde kati politics alimu ebintu bibiri tulinawo bajampe politician ne bannaaganaaga politician nkikyusiza bukyusa naye nga kitegeeza kimu bwe ngamba jampe ne naaganaaga kitegeeza kimu wabula njawudde nkyogedde mu Luzungu ne mu Luganda omuntu ajja kuyigira kufuanyuma batambulanga ne Besigye anti kakati nze nina ekyenjawulo 2016 FDC teyampa tiketi immediately batampa tiketi nezija independent nempangula akalulu nga ndi ku Simbo Mmeeza bwe mpangula Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yajjirawo bwajja nagenda ko mu FDC n'asaba tiketi ne batagimuwa bwe batagimuwa najja independent nawangu najja independent kati bwe nalaba obulyaza amaanyi obukuliddwa ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'asabye abe FDC tiketi ne batagimuwa nenga nange bwe bulyaza amaanyi obwankolebwako mu 2016 amangu ago ne ndipotinga ewa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nagenda ewa cause era kyovola ngambye nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olyokanga nojja otulaza abantu betubaali tutamanyi nga manyi tulwana kulaba nga tufuna omukulembeze omulala naye ng'oli agamba nedda katubeere mu parliament twongere okuweereza kubanga abantu baagala nnyo bano abaluddemu bano abapya abajja ensonga bajja kulwawo okuzitegeera ng'oli olengera defending ensobi amaanyi nga banoonya engeri gye bagusa ebintu mbadde Lord Councillor functions and roles of a member of parliament ziri mu section 79 oza osanga babaka abali mu parliament tebamanyi na section imwe ziri ngeziri mu section 79 functions and roles of a member of parliament are the same functions and roles of a Lord Councillor zimu tewali njawulo munnange lwakuba nti omuntu wabanga yedifendinga nga tayagala mulala ayingirewo bwabanga tayagala mulala ayingirewo adifendinga n'ensobi so amaanyi gampeddemu nengamba balomete eno omutindo gwayo nga gugenze gukka nti muleetawo n'abantu nga badifendinga n'ensobi zera ne badde ndowooza omuntu yandigambye tulina okulwana okulanga tukyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda okusinga ekifo kyenkugamba Zambali nze ne bwe sandifunye kaadi mbadde ngenda kubeera ate mukambwe nnyo okulaba nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu afuka president kunekifo naye era ndi mukambwe nnyo nga nyina kaadi because ngikozesanga as a mobilization tool okulaba nga tujja mu M7 mu ntebe kyekyanfunisiza kaadi eno kyova olaba nze akaluwa akange nkanoonya 10% nenoonya akalukano Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nenoonya akalukange 10% nenoonya aka Kyagulanyi Robert Ssentamu 90% ne bwe siwangula bubaka bwa parliament nyine tukwate eggwanga nze goro yange eba enywedde naye munno ebyo wandeese nabo bali ku bifo okusinga Uganda eyenkya nedda sebo Naboze mu ddakiika 2 lwaki mweteekako olukomero lwaki ziba 2 ng'ate allegation bazikoledde mu minisi 9 Zambali nze bwe mbanga wajja kubaawo debate
ng'obudde tebunsobozesa kwogera nsonga abantu bantegeere ate waakiri obutajja ekyo tuve wano nga tukitegeeraganye nti gw'oŋŋamba bugambi nti onali bonambooze leero tetujja tulina abantu banatetteko bawuliza kati tojja kibaffe yabwe kityo okusinga okwogera ebintu ne bitategeerekeka kati mazeeyo kati kanjogere ku nsi